How to get a girl's number in just 1 minute. Ye video lwa lero, chetugendo kuigako. Aba singa mwine nsonyi, aba singa ka confidence. Kachara ginga, tekanava kunywera bulungi. Na yeto fayo, tugenda chikoro lwa lero, video jirabe paka. Wegwera kwa. My name is Shafik, Iranga Mio Dating Coach wano Best Media. Returning viewer na wumpia, mkwaniriza subscribinga. Subolo kulaba video zente kaya ulikanako. Encha tuina live, saa mnana, paka wichigwira. Itubera ku TikTok. Every Friday. So, video lwa lero ngenda kuigiriza how to get a girl's number. Omwalo omulaba, omwegomba, oina womulaba, aina wakola, byonna ngenda kutematemera. Video eno wegwera, njagala ojirabe osobola okupracticinga, oshegera. Ekisookera ddala, eno tekiniki nange njikozesa, zezimu kuzenkozesa n'engenda kuwakeemu, kwezo zensinga okozesa. Esookera ddala, oyinza okuba ng'oli ku bwangu, oshegera. Omwalo omulabye aina wakola nga mutuufu olaba singa ngenda nga sifunye namba ye wallahi sigenda kuddamu mulaba ng'olina option egi kugendayo oyogere naye bw'omala okwogera naye then omugamba akuwe namba oba okyegera naye kati obuzibu we buli weewano nti abasinga tosobola kuwugira agange musabe ntya abamu ogenda wegeyiza excuse me nsaba ku namba yo bambi olabise bulungi kati alabirawo ddala kwegamba n'aseka n'okuseka naye this technique egenda kuyamba one tambula tuukawo oba akola ki oba ayimiridde oba ayina waalaga ekisookera ddala kyolina oteeka okuteeka mu mutwe nga onoofuna enamba yono omukazi togenzeeyo kumuwangula oshegeera teweeteeka ku pressure nti ekize maaso yino gifuna ayinza ojikuwa abamu ayinza obutajikuwa okusinziira ku status ye ayinza okuba mufumbo ayinza okuba ng'ali lawyer boyfriend we oba oshegira oba abamu igo yinza okuba ng'eri waggulu n'atajikuwa abamu asobola ojikuwa kati ekisookera ddala gwe ino osooka okupeyaringa mind yo ng'ogenda okusaba enamba eno manya nti ayinza obutajikuwa oba ojikuwa it is fine you're not going there to compete for the number kuba kigenda kussa wansi kasoolemerako ng'omusaba enamba weefuule nti oli ku bwangu tambula gendawo oba omuwala akumanyi oba takumanyi mugambo manyi gyebaleko mbadde mpitawo ne nkulaba amazima gali ndi ku bwangu nandiyagadde okwogerako naawe n'ekyoba okola mpa enamba yokwata essimu shegeera gijeemu gimuwe oshegeera gimuwe mugambe mpa essimu yo nja kukubirako oshegeera tuwogere ndi ku bwangu oshegeera ate singa ngenda sijja sobola funa namba yo byendiko bya bwangu oshegeera n'ekyoba okola mpa enamba yo nja kukubirako nkubuulire oshegeera kubanga ndaba singa sifuna namba ya mazima gali sigenda kuddamu kulaba gwe ekintu ekirungi kye ndabye olwaleero so mpa ku namba yo nja kubirako tusinkane tunywemu ka coffee oba oshegeera twongere nyongere okukumanya omulaga it is okay bw'aba tagikuwadde mugambe fine thank you for your time oba oshegeera okukola ekintu kino eno nkugambye mind yo oyina ogiprogramminga naawe kennyini obukkiriza nti ogenda gifuna oba obutagifuna amaze eno tekiniiki bw'oba approachinze abawala bataano 4 of them will give you their number ekyo nkubuulira alaali this technique works oshegeera abaana bonna bingi wadde they are bringing the result abasinga enamba bazifuna ku bataano ojja kufuna enamba nnya ezabwala ate ku buli mukazi emukolako ne bw'aba mufumbo ne bw'aba afaanana atya kuba ekisooka eba emulaga nti tozze mukwana ekirala eraga nti oyina ebyokkola kubanga oli ku bwangu tolina budde bwogera naye ekyokulala oba omulaze nti tozze musaba nti oyagala mutwala out ekiddako oba omulaze nti si waakabi oshegeera wabula byogenda kuba ebyakabi gw'ogenda omukubira singa agamba mpa enamba yo tomuwa mugambe thank you for your time tujja kwegwako omulundi omulala tomanya tambula totunula mabega genda bugenzi ensonga esingira ddala okubeera enkulu abakazi bano lwaki ebiseera ebisinga bama abasajja enamba how you present yourself one oyinza okuba oyambadde fa oshegeera oli awo bw'otyo bw'otyo weyambalidde nga bw'oyagala oshegeera omuviiri gukuze olya kugamba totegeerekeka you not in shape kuba abakazi basooka kutunuulira butya bw'oyambadde kuba lwaki abakazi bavaluinga nnyo okwambala because they invest a lot in their outlook baagala bafulumi nga they are perfect abakazi baagala nnyo okubeera perfect oshegeera so they believe nti omusajja ayina engatto ennungi
ayambadde esaati ye mutuuka bulungi etudde ku mubiri sinene kamukute bulungi oli smart empale gyoyambala ekutuuka bulungi ekufitinga bulungi akaviiri you have a good skin kugamba akutunulira mu sekendi aba yamaze okukubala n'amanya nti ono no oshegeera kati ebiseera ebisinga gwe bw'oba ovyo akakyo bambagamba you have to invest in yourself first nga tonakola kintu kirala kyonna otuuka okufuluma ebweru nga abantu b'ogenda okusinkana n'okwogera nabo nga mutuufu endabikaayo yesooka okwogerera oba okitegeera kati wali nga tonaba kutuuka kusaba namba sooka ove waka ng'okakasiza nti you are looking good okitegeera lekera okuteeka abakazi sente wabula ky'oba okola sente zeetikemusooka olabika obulungi bw'onoonfuluma ebweru nga tonaba kugaba sente omukazi ajja sooka akulabe mutuufu amanyiya this guy yeefaako osegeera sente zino ku bakazi zijja luvannyuma mpozi bamalaaya osegeera mpayeba ebibibibibibi so kati bw'otuuka okusaba omuwala ennamba nagambye nti gwe oba ogenze mu katale this is your technique ne bw'oba toli ku bwangu omwana ne bw'oba ng'omusanze mu baasi ne bw'oba ng'omusanze wamugambye amazima ndi ku bwangu n'ekyoba okola mpa ennamba yo nja kukubirako ndi ku bwangu omwana ajja gikuwa nekyoga kati ate lwaki bikibiki mulage no it's okay bw'oba toli oke kujimpa is fine nja kitegeera mulage you are not on pressure oba okitegeera tokiremerako nnyo okumukonvinsinga nti ennamba ye ayina ogikuwa aa bwe mugamba ekintu ekirino mbu aba agikuwa nga lwati agikuwadde ng'olumba ku mulala oba okitegeera kati ajja laba ono si ye gaayi ono si ye musajja aba bulijjo abagaba enna leke abasaba ennamba bwe batyo sitepu eddako gye nkozesa okusaba ennamba nabagamba omuwala sooka otunulire mulimu ki gw'akola bw'oba ogenzeyo sooka mu bypassinge tunulira products z'atunda atunda masimu yitiramu ekyo kyennyininnyini kyatunda okitegeera lamuza bw'omala okulamuza bw'oza agalawo saawa mmeka anyuka saawa mmeka naye ng'obuuliza ku bizinesi wano mugalawo saawa mmeka munyuka saawa oba muggulawo munookunyuka ajja kubuulira bizinesi ng'omanya zesaawa z'abeerawo oba okitegeera kati bw'oba oyagala ennamba ye mugamba omanyi mpa ku namba yo so bwe naaba nina bye njagala ŋŋenda kukubira nkubuuze omuwala ajja kuwa ennamba because ogidde mu business strategy okitegeera kati mu business strategy omulundi mulala tokuba okomawo obukomi n'omugamba njagalayo ku kino oyinza okugulayo kakava k'essimu oba n'ogulayo ka headset ekintu kyonna oba kyajja otunda kubanga one omukazi afaanana bw'ati akola olina osooka okumutegeera oba okitegeera ennamba yogiina naye kati olina obuilding a trust okitegeera abo abawala bakola emirimu egyo weizaina waakola sooka obuilding a trust abenga akumanyi kasaalaba nti otandise okujja ate nga yakuwa ennamba then osobola okuba n'omubuuza product etaliiwo olina google pixel olina samsung fold kuga obuuza ekintu kyomanyi nti takiina okitegeera ye kale bigenda bitya leero oggalawo saawa mmeka awo kati otandise okwetunda kati olwo oyagala omanye biki byayagala kasa weetunda naaba nga akumanyidde atandika okufuna trust kuba toba mupya kati olulawo omukubira bukubiri ng'ozzaano mugambye wano onyukawo saawa mmeka leero mbadde njatugendeko tunywe mukacyayi nina ebintu bye njagala ondiiremukko kati bw'omutwala otandika omubuuza ebintu ebikonsaninga business obuildinga trust and comfort oba okitegeera life gy'omuntu temuba abawala amanya nagamba okusinziira ndeese mu kifo bwekiti ono gaayi alibwati atandika okukuretinga okusinziira ku basajja abaze bamukwana okitegeera w'omubuulize yeye kati kambuze gwe oli mu relationship oba oli mufumbo nti ye kati emboozi otandika ogiswitchinga mpola okitegeera okusinziira butya bwakuddamu ne butya bw'omubuuza obuuza okyalenjinga ansa gy'akuwa kati bw'oba relationship kati boyfriend osazino teyeewunye wawe oli kati ansa gy'akuddamu omanya ali trustworthy ali atya yeeyisa atya gy'oli okitegeera yeeyisa atya eri bbaawe eri so ebibuuzo byonna by'obuuza gwe oba olina ky'onoonya ono omuwala alina standardi alina value okitegeera ekirala togenda okusaba omuwala ennamba ng'oledde oyagala mufuula girlfriend wo eggulo twakoze vidiyo ne mbagamba nti olina okubeera nekyetuyita abundance of women ekisero eky'emiyembe kwotoola okitegeera kwotoola n'olya okitegeera olina okubeera n'abundance tobeera addicted tobeera attached
Ochegera, e video na jikozi yesterday, wewe na ata ajirabe, ohino gendo ajirabe, how to attract any woman, ochegera. So nengamba nti, omukazi ono bobo genze yoku musavi namba, chiteke mutwe, you're going there to have fun. You're not going there to only hako mufura girlfriend wo, you're not going to show, okwera gancho, inama sente, kati inze kubera mufo wakavi. No, you're doing a very, very big mistake. Genda yo, you're going there to have fun. Nibobango nyumia na ye in a funny way. Don't talk about your relationship. Bwakubuza, are you in a relationship? Say yes. Oshegera. Ndimu relationship. So why are you here with me? Girlfriend, na ye kenyina inzo ku reversing ebibuzo. Mugambi yes. Tachimanyi na inzi, ndi musajia muna inzi, ndi mukatari. Nga techi tufu li mukatari. Because abakazi, bayina ebintu ebyenja uru abamu bakuziba makaga anja uru abamu ba like bayina values osegera ne standards ezenja uru kati abasajja tubera mukatale okunonya the best product for ourselves kubafu okulonda omukazi okujambula mu bwafe kisinzira kikigwe kyoyagala ngo omusajja tokwana mukazi okusinzira kuye so eye yengeri yokubiri gyosobola okufuna enamba engeri yokusatu gyosobola okufuna mu enamba omukazi omusanza atambula anywhere chokoro mwebuzi sebintu ebifa mu kitundu obavaawo obatavaawo okigira nonya nyumba nonya kintu bwekiki wano bangambe mulimu ekintu bwekiki kubanga ononye mbozi omukazi ona akuwa attention obo kigira omukazi akuwa attention obo mfuna ekintu bwekikugama ajja kwebuzi obagambe no nedda oba siri wamu nokati ye noddawa eno oddawa oshegera nawe ina kwefula nti oba tobeera omu ne bobanga obeera omu ngaomumanyi olina mwebuuzisa muno mulimu ennyumba ezopangisa noonya dduuka kugamba noonya ekintu ekisobola omukwata attention oba osobola okumwebuuzisaako nyabo gyebale noonya dduuka litunda bintu bwebiti ne bwebiti oba nyabo nsaba ku buyambi bwo njagala kulonda kintu ekifaananako bwekiti osobola okumpaayo ku time oshegera kugamba ajja kulaba nti bwene eyisa obubi ku muntu ono ayinza okundaba obubi kati ajja kweteekako kayimpisa kubanga omusabye obuyambi nye bwenna kye nkwebuuzaako njagala opinioni yo olowooza kala ya pinki ebeera nungi eri abakazi njagala surprising muntu bwati ne bwati oba girlfriend wange oba sister wange kati omulaga nti omusaba buyambi abakazi baagala nnyo ebintu bwebityo n'omuntu genjawula surprising ogyalaba nga akuwa attention okigira tandika nawe mwebuuza kati gwe oli mu relationship manya status ye orogeti nga mpolo mumanya otandika omuyingira ne tamanyi subconscious omuyita mabego bypassinga mechanism eri gyasobola ogamba nze sigaba namba eri ba stranger ebyo byonna oba obiyiseeko ajja jjiko ne bamwaka nomuga kati omanyi mpaku namba tomanyi olunaku olwala nja kusanga nga si bya surprise tugendeko tuliemu ekyeggulo fembi oba okigira so ezo ze zimu ku ngeri ezisobola okuyamba how to get a girl's phone number. Ekintu ekyokulala kye njagala otegeere nti bw'oba ogenze mu kifo kyonna at least tomera abakazi ekitonenya abakazi ngaaba at least vaayo buli bakazi abataano b'otomera at least vaayo ne namba bbiri oba ssatu tekiniki esooka olina okwefuula ng'oli ku bwangu eyokubiri omukazi jangu omuyigire mu business ekintu kyonna kyakola situation egyalimu eyokusatu kwe kusanga omukazi ng'atambula osomwebuuzaako ku idea yonna oba ekintu kyonna oba okigira ezo tekiniki esatu nja kujamba wampolampola gwe onaayagala ojoininga class era nga oyagala okubanga weekolako gwe ng'omusajja ogeininga confidence okuwogera kuba abamu tekiniki oyinza ogifuna eno naye ng'olinamu sitiiru okutya ofunamu okutya muli eri ensonyi oba okigira bw'otuuka mutuufu ate ebigambo bibula naye ng'ate ekikyokola okimanya ebigambo bibula ka confidence kaba kalaajingamu jangu bookinge one on one tujja kuba twogera leka nkubuulire kino katonda tagenda kuleetera mukazi gw'oyagala aa katonda takola mu search and single agency katonda yakuwa amagezi agasobola okuba nga gwe ofuna omukazi gw'oyagala kusinziira ku magezi ge yakuwa okigira so abantu ngaffe we work before God okigira tugezaako kuyamba Katonda kugamba ku mirimu ku nsi gy'emirimu gye tukolanga gino gwe kusobola okutuusaako ekyo kyoyagala muntu ku muntu Katonda tagenda kujja gavumenti kwanoono amagezi yagateekawo ku nsi so jangu oyige kuwaba onoobanga toyize relationship zijja kulema because you lack knowledge okumanya kikulu
n'okutegeera ebintu bino di na wa naani gwolina okuba ng'obikolera. Enkya tuli live, twegweko mu vidiyo eddako. Peace and love. Akatale ke ka kofi, banange kofi waali, jangu ogule kofi. Double root kofi eri aba bakozesaako ku masturbation. Waali, inbox me, enamba yange mugimanyi. Okitegeera. Ya enamba yange yeyo gy'olaba eri awo wansi eyo. Yes, osobola okuntuukirira WhatsApp, don't call direct over TikTok inbox. One love.